Moto Sula, it is, it is Sula Motors. Mwe abeetaaga emmotoka, omanyi mugende ne babafera, n'ogenda mu bondi n'otwala emmotoka ne bagikuziririra nga nfu. Kati jangu ew'omuntu gw'onaayogera naye, mumanyi eno ensi yakweyiya, genale si bwe kiri. Ensi yakweyiya, ogambye nfunye obukadde 18, oyagala kugula kamotoka, obusondedde emyaka 2, ate gy'ogenze balina nga bakufereddeyo emmotoka nfu gy'ofunye, tebateesa. Jangu Sula Motors. Omugagga talabikako. Sula Motors eri wakati wa Busabala Road ne Salama Road, amafuta gola bagayita Africa opposite. Ogenda okuba nga ate obasanga, ate kibiri nga kitambula bulungi nnyo. Olowooza obuzibu buvaawa? Kuki? Lwaki Geosteady ne mukyala, ne yali mukyala we, mama w'abaana, batuuka okuvaayo ne baneneŋŋana? Obuzibu bwonna we buli, kino ngenda kigamba Bannayuganda ne Munnayuganda ndaba na bonna bonna abawala gye bali, na si na Uganda yokka, abantu bonna bonna, naddala abasajja abeeyita ba celeb. That is too much, that is too much. Ki ekiri too much? Abakazi tugumira ebintu bingi, abakazi tusirikidde ebintu bingi, abakazi tuyita mu kusomooza bakwemutamanyi, abakazi tulina obulamu bwe tuyitamu, n'oguma n'ogamba sijja kwogera wabweru. Omusajja mwavu n'osirika. Si byebyo byokka, tuba n'abasajja, tuba n'abasajja nga bafuuta. Nze nayagala Bajjo ng'afuuta alinga genereeta, ngazi obwenkulumu ng'abeeraawo. Ani omusajja afuuta gwe aba amukoyeza? N'ogamba omuntu ono afuluuta ati alinga kagenda, newozuukamu oti n'otuula n'osaba Katonda ng'afuluuta. Afuuta n'okumira n'amira. N'ogamba nkiwa obutwa, tokitte, okinamu omwana, tokifuuyire, newetuuka okwejjusa ebintu, oyinza otula mu buli n'ogamba omanyi si ku ssaawa 9 tufe tusaba, n'osaba nga kyo kifu, n'ogamba Mukama Katonda wampa kiki kino, lwaki wambonereza? Anti awo, ali kaseera k'olina okwebaliza Mukama okuwa omusajja, bangi Kati abatalina n'osirika basajja. N'ogamba kino ŋŋenda kigumira oba kiki oba kiki, kambe n'ekyo. N'oba n'omusajja ng'alina akantu kamulinga embalabe, nga waggulu munene nnyo, alinga sweet bomu, nga bw'omugjamu empala aba n'akantu kalinga embalabe. Nga mukwano gwo. N'ogamba nange naabyogera nti ayanzaalamu omwana, bw'ona okyogerako ng'aga nti ate tewazaala, akatono nnyo tekazaala, n'osirikira akantu wegumya. Nga lwakuyitako muna batambuza akantu ke. Awuba empayi, n'ogamba abantu bamulanga nga asibye smart, n'ogamba ffe tulina ebizibu. Abaana tukano bagamba nti mugende muguleyo taata wamuwe akantu. Apa gyalyoke yantama kufuluuta. Awo badde okyawa analysis, omukazi ne mugumira buli kimu. Ah, ngaebyo byonna byonna bigyeko, tulina ebulamu bwe tugumira abakazi, n'otuuka esa n'ogamba kati ekimala kimala, kaŋŋende. Kaŋŋende kanviire omusajja. N'oguma n'ogamba kambeere taata, kambeere jjajja, kambeere ssenga, olw'ensonga naddala abantu abagadde ku ba celeb. Kyo kyenjogerako mukimanyi, abasajja bayita ba celeb, era nja kuwa respect Gravity Omutujju n'omuvuka gwe bayita Bebe Cool, mbawa respect. Gravity mama woli omwana gwe yazaala asooka? Aa, Gravity yazaala omwana we asooka ng'omuvubuka bw'abeere wa maama we, naye Gravity omwana we asomera mu ssomero lya bbeeyi. Gravity abeera amanyi vidiyo omwana we, ate ne mukazi wa Gravity ono gw'alina omulala ayagala omwana wa Gravity oyo, Queen, yes. Andreka yamanya nti maama oli oyo bamugoba. Abakazi singa okubaleeta okukyawa Tebaagoba mugobe, saagala oyogere by'otamanyi. Gravity yayagala omuwala ng'akyali wa maama we n'azaala omwana. Gravity omukazi gwe yawasa yoyo Beautiful gw'alina, era yaaliyo, era ye maama w'abaana be. Naye Gravity nema mutambudde nga mudda, tasobola kusanga ttooke, tasobola kuyimira ku supermarket, era agenda. Waliwo abasajja bempa respect nga basatu bana. Kasuku namba 1. Kasuku muyimira mu supermarket n'agamba anagula kuli chips, samu simanyi samuzi, kuli chips, amenvu, simanyi biki, gorilozi. N'atwalira Nicholas. N'atwalira Nicholas, alina n'omwana omulala bamuyita Muwana. Mwana yoyoka. Olwaki oyogera byotamanyi? Abaana bakasuku bali wakati oba omanya bera nowona obyogera. Manyi gwe gyoyendeguza kati weerabanga Kasuku, oyagala okukwata ebintu bye byokola obiteteke mu Kasuku. Kati ye Gravity, nze mbadde n'abayimbi, mbadde ne ba celeb. Gravity mutambula namugenda ku supermarket n'agulira abaana be ebintu. Waliyo abasajja nga bayita ba celeb ng'emmotoka newe parkinga mu lujja tegenda mu masanda, tegenda mu ttooke, muganda w'omukazi ajoza, ne bwadde ewaka talidda nakantu, ajja ne ka perfume nga ate mukazi yakamuwadde, ajja n'akatisati nga omukazi yakamuwadde, taligula mmere waka, tamanyi osasula bata amasanyalaze wadde amazzi, nga noza kamazzi atakateekawo, wabula ayita celeb wemwagala kubanga celeb. Ekituma Geosteady, abakazi kankubuze, kuba naawe oli mukyala, lwaki abakazi we munyiiga ogamba omusajja nti abaana si babo? Kisinziira. Omukazi yagamba Geosteady abaana si babo. Kisinziira kigambo taata, okimanyi kyekitegeeza taata? Taata okuta. Taata abeera ataata, taata abeera n'obuvunaanyizibwa. Tatatata taata asobola okutaata kwabo bebamugambye si abazaala. Taata taliko omuntu yekka gwazaala, ate kugwoza kisukka obuvunaanyizibwa kyakufumintiriza. Omuntu yenna omusajja olina okuba n'obuvunaanyizibwa, oba olina oba toyina. Tuba n'abasajja, omuntu ayinza okuba n'omusajja nga bange tayina, naye asobola okudda naki bawa nga avuga ngege, naye ku ngege zasuuba afiisako engege n'agireeta, oba bw'agitunulayo n'agulamu kakota k'ennyama, yeyo levo ye weyeesobolera, naye si ye mugagga ennyo n'obeera n'omuntu oyo. Naye oli ne waba ava ku sho ng'alina 4,000,000 ng'agakata talimirira kugulira mwana wadde yogati. Oyo taata, taata bano obuvunaanyizibwa, naye bagoba omwana school fees, olina okugenda ku ssomero. Andi omwana gweyagala okuweera school fees, maama wa mukugobyeko akulaga nti omwana si lwaki tosobola kumala, lwaki yamugoba? Kyekyembaga mwagala otegeera obulamu bw'abantu, lwaki yamumugobako? Enjogera ya maama yagaba omwana ogimanyi? Listen to me, njagala otegeeza munauganda ndaba, era njagala nawandikira sipiika yali Kadaga yali akyaliko, nga njagala okumanya abasajja gye bajja obuyinza obugamba nti be bananyini baana. Kubanga mwana bawakika kya 95% omukazi aba nanyini mwana. Akulira mu lubuto lwange emyezi 9, ayonka nze, basala ku kyenda kyange, wabula gojja nontekamu obuzibu obutondo obunkudulu, nonyumya n'obigula obubina n'ogamba mbu omwana wuwo. Mujjawa right egamba nti omwana wa musajja? Simanyi lwaki kyava ku Katonda ku butonde oba kya gavumenti, kyaba Katonda. Katonda tebamunenya ate tebamuddamu, ekyo yakikola era nkirese, nzikiriza wa musajja, era ekyo sikiddamu. Omwana abeera wa musajja, buvunaanyizibwa bwe okulaga nti omwana wuwo, naye omukazi n'agenda omuntu yenna alina buli muntu. Obuvunaanyizibwa bw'omusajja ku mwana butandika ddi? Wuliriza, obuvunaanyizibwa bw'omusajja ku mwana butandika okuva lwa nti omukazi afunye olubuto. Ng'omukazi afunye olubuto n'agamba nti olubuto lwani? N'agamba nti olubuto lulwo n'omwana n'azaalibwa n'agamba omwana. Ate omuntu gwe bayita omuzadde, tulina taata n'omuzadde. Omuntu omuzadde wange omanyiyo waliyo abaana bameka? Bawerako. Nze abazaala. Omuzadde yenna yenna kitegera newensanga akaana awo nga katambula. Nze jo nasanze kadaama, nasanze bakadaama nga bali mu layini banonye passport. Nga kuliko nedda, babadde bagenda nga basanyufu nnyo, nga waliwo abayonsa atula nayonsa, ne mugamba ogenda kuleka omwana nogenda mbwakadaama, okakasa nti ye nakuba essimu awo bana balina sapato zirimu n'ebituli, agenda aleke omwana wa myezi 3, myezi 4, bwamulekere nnyina. Liya nakaabye amaziga, nakaabye, nakaabye, nembagamba mubampe. Fact nabajjeeko amasimu, nembagamba bafollowing, nsigaze abaana abo. Omanyi kye bayita okuleka omwana wa myezi 3 ogende mubwakadaama? N'okubeera n'omwana wange era n'ekyomuyisa. Ate ennaku kisu ennaku. Listen to me, yawula ennaku, obusirusiru n'obumbatuutu n'obutategeerera ddala. Tewali gwe batonda nga munaku. Enjawulo y'omwavu n'omugagga kwali kufumintiriza. Omuntu osobola, omuntu yenna alina afumintiriza. Bw'oba osobola okugenda okunaza embalaasi nga negyogera tomanyiiyo, bw'oba ofunye 4,000,000 ezikutwala mu kampani, toga tosobola kufuna sente wano ezikolerera mwana we. Zitya ne mu nnimiro wafa, tolina wammwe ne mu nnimiro wafa. Wano nsuubira nti buli muntu tulina tulya emmere, balima nnime, si bwekiri? Kaziba ennyaanya zoteeka mu birungo munva, balima nnime, si bwekiri? Sigambe nti ffenna ate ffenna tuli bakadaama. Oli musiru, naye kino ekivuka kirwawo okutegeera. Simanyi bakwosera bakuzaala musenga oba mukojjaawo, naye ndaba nti olina obuzibu ku bwongo, weerabira walala kasikonda. Olina bulwadde ki? Walala ng'oli muto walwawo okutambula, bakusako buti oba kwogera wananagiranga. Ndaba olina obuzibu bunene. Entegeerayo ensumbuwa, entegeerayo. Yes, anti kati omanyi okutegeera siteeka nti buli muntu ategeera, ate okutegeera si kwa buwaze, ate si musango nti nakuvubaana. So abavubuka basudde obuvunaanyizibwa, naddala abayita ba celeb, ate ne baagala kabampaane, baagala sympathy, baagala kabandabe. Abaana bootalabiri ojejemba ki? Abaana bootalisa ojejemba ki? Oyogera ki? Omanyi pulima obulamu bwayitamu okubeezawo abaana abo? Mumanyi kye bayita omukazi? Gwe njagala okugamba gwandaba, muwe ku bakazi respect ababazaalamu abaana. Mwe mumanyi obulamu bwe tuyitamu. Obeera mu theatre ng'ogenda kuzaala oba kukulongoosa nga bamaze okusayiningako nti okuzaala kufa, akomawo batakomawo. Kuzaala buzaazi. Muwe bamama bammwe ekitiibwa mwe gavubuka mmwe. Muwe bakazi bammwe ebitiibwa babazaalidde abaana. Omanyi kye bayita okuzaala? N'omala okuzaala omwana, gino emyezi omwana giteeke wali. Omwana okuvaamu nti mwana mu myaka 3. N'ogamba nti omwana ng'atambula, yeeyogerera, gundi amukubye, oli amusibye engolo. Ng'oli awo ku tempo eyo. Abamu tuli mu bizinesi ozikola lwa abaana baffe. Omanyi obulamu bwe tuyitamu, nze njja wano ku Sula Motors ne bangula ekyennyanja, ne bangula engege, n'olaba nga ngisiba ntwalireko omwana. Chairman abadde wano nga mpasa nga ngambe. N'ogyerekereza. N'engyerekereza. Wadde ng'oba oyagala gimalawo. Yes. Chairman angambe wano azze wano n'angamba atya? Angambe bakuwadde ebyokulya, bakwongere. Ne mugamba, Chairman, esente ogenda zimpaako ki? Kimala. Kimala. Ntwalireko abaana Ntwalireko balye. abaana. Lwaki? Mumanyi obulamu bwe tuyitamu. Ate nga nange nga nze nnamu ne kasente. Naye omanyi abakazi bameka ababonaabona n'abaana? Ekyo ng'okiggyeko omanyi baserebu bameka abazadde mu baana b'abantu? Nina obuzibu fufi nga tonna tonna Linda ku katono. nga tonasingisa baserebu musango. Oma-, ah! N'abawala babuuka nnyo ne baserebu. Kye njagala Ng'aliwo okugamba. omusa owa boda amukwana tamukkiriza. Omanyi baserebu bameka? Natambulanga n'omusajja yayimbanga Sisiri ne Kalule. Babeeranga mu Wayiriza kya- Segawa. Lindako. Babeeranga mu kyalo emyezi emyaka 2 4. Naye nga bunaku babeera walala. Basimbanga layini ne batuuka n'okugamba nti next. Bazaala mu baana b'abantu abaana kati abaana tebamanyi bika byabwe. Yes. Bufiga basiba. Abalete. Nze omanyi abaana ba serebu bendabirira. Omanyi abaana ba serebu bameka bendabirira. Ogambe, siga nti ogambe nti abange bamanyiwo. Omanyi abaana b'abantu be bayina. Omanyi abaana abali mu byalo, abaana b'abaserebu. N'abasajja baserebu ab'amaanyi wano mu ggwanga nga tebawa bawala buyambi, baba bebakako babakozesa. Abaana abo nabo baana b'abantu. Balina bazadde baabwe nabo ababazaala. Lwaki omwana w'abende wembakako n'ogaana omulabirira? Kubanga oli serebu. Ate ng'ekyo kiggyeeko, bakopi nnyo banaku. Beemanyi ba serebu, beemanyi ba kabi, tebagambibwako, era bo ba kitalo nnyo. Balina obbeeguya, balina obbaagala kubanga agenda ku stage ne bayimba n'abantu ne bayaayaana. Abantu mmwe abayita ba serebu mwakala bannyammwe. Tumalirize. Mugende muwase bannyammwe ne bannyinammwe. Muve ku baana b'abantu. Bw'oba tosobola kulabirira mwana oje gyemba ki? Sirika. Babakyala bali bulungi tebalina nsobi yonna. Sirika. Abakyala nga newankubadde balina ensobi, abakyala banyiiza era bakola ebintu byabwe ebinyiiza. Naye waliwo abakazi era mubalaba ne ku ma TV n'obuuza omukazi, omukazi n'agamba nze neetunda, neetundira wano abaana bange bafune ekyokulya. Teri agamba nti neetunda ngule make-up. Teri agamba nti nkola ndi wano negobagoba ku luguudo. Era zonna abaana si be bazira naye agulako make-up. Anti ngezezza. Sente ze. Negobagoba ku luguudo. Mungu ntembeya wano abaana bange bafune ekyokulya. Basajja bameka g'ogola wano nga bamugoba ku luguudo n'agamba nti ndi wano nkola abaana bange bafune ekyokulya. Bameka. Ate n'abasajja gye bali ab'obuvunaanyizibwa. Nga si n'abasereebu, bavubuka bagagga, basajja bagagga bato, bavubuka nnyuka nannyuka n'akaveera, nannyuka ne biscuit, nannyuka. Naye n'olaba omusajja nga bunaku akomawo ng'atumbidde olubuto, yeegaya alina obutimma nnyo nga talina kaveera wadde biscuit, awaka waliwo obwana nga 6. Ebigambo biki by'osibirira abasajja? Abasajja mufune obuvunaanyizibwa bwammwe. Abasajja muwe bakazi bammwe respect, naddala omukazi akuzaalidde omwana, okuzaala kufa. Okuzaala ntaana, omuntu bw'avaayo n'agamba nti kankuzaalire nga tasobola kuggyamu lubuto. Kabeere maama we yakuzaala n'akuyonsa, muwe ekitiibwa. Abakazi bayonsa abaana emberebe ne zitugwa. Abakazi tuyita mu bulamu mmwe bwe mutamanyi. Ffe tusoomoozebwa, batuyita ebintu, olina kugeetekako by'ayagala, olina kwogerako by'ayagala, naye ng'olina ky'okolerera, ng'olina abaana abakuyinza waka bakuyite maama. Ky'ova olaba omwana ne bamukuba omugo ku mutwe ayita maama, tayita taata. Ne bamukuba engolo, maama ono ankubye, maama ono tagala taata ono ankubye. Muwe bakazi bammwe ekitiibwa. Bw'oba tosobola kulabirira baana, at least shut up. Sirika. Sirikako. Mubeere bulungi mwera. Mwefuula nti nno muli bakabi, mbu muli bakabi.